ebintu si birungi obunkenke bweyongedde omuyimbi Fik Fameica agudde ku Kabenje ebipya bizuuse nkubuzaako gy'osinzidde webale nnyo webalire ddala agenda ku mitimbagano otulabike ng'ogoberera subscribe nga sharinga tukolera okufefeta okw'omuzinzi amawulire agaliwo kaakati basebo ne bannya bwetujjidde ku mpewo geegalaganga mwana mulenzi Fik Fameica ate bwagudde ku Kabenje wakati mu ntiisa ey'ekitalo wakati mu kufefeta kwe tweyongera okukola of course twamaze dda okubakana okwongera okukumanyisa ebintu bibaddewa ekintu kibadde kitya embeera ebadde etya mwana mulenzi ono wakati ng'ali mu mmotoka ye emanyikiddwa nga Pajero oba abangi gye baakazaako Pajero bitama eri ku namba UBE 228S basaba ne bannyabo egenze maaso okufuna akabenje akamaanyi era nga mu kaseera kano yeefunyizafunyiza musajja mukulu ono abadde ayolekera wali mu bitundu ebya Luweero ettuntu lyolwaleero wakati mugenda okukola kye yayise extra concerts oba okukola concerts mu bitundu ebirala wakati ng'amaze okukola eyabadde mega gye mwalabye obulungi eyanyenyezza n'obugombe wali ku Hotel Africana basebo ne bannyabo ate wabadde agenda mu bitundu bya Luweero ensonga ne zitajja bulungi musajja mukulu ono mu mmotoka eya Pajero bitama abadde n'ekibinja ky'abavubuka aba ttiimu batambula nabo oba mu ngeri abaganda gye bagamba nti omugagga tabulwa balebeesi naye ate basebo ne bannyabo twongedde okukitegeera nti bano mukama yababiseeko akasubi era nga mu kaseera kano baligezaako funa obujjanjabi obw'amaanyi of course twagenze dda okukolera okufefetta embeera musajja mukulu ono gy'alimu etannaba kulabika ng'oba oliawo etegerekeka bulungi but of course nga we nkutegeezezza tugenda bbanga tukutuusaako ensonga zonna kakati nkolera ekintu kimu labika ng'osubscribinga osharinga okomentinga fe tweyongera okukolera okufefetta yonna gy'osinzidde but of course otekeddwa okukimanya abantu nga bano bacelebrity basanga akazi obuzibu bw'amaanyi wakati mukugezaako okurashinga okutuuka mu bifo gye baba bagenda ekintu obaoliawo ekibaviirako obuzibu obw'amaanyi omuyimbi omu asobola okubeera nga olunaku lumu ayina ebivulu bina mu bifo eby'enjawulo ate ebifo ebitakwatagana n'olwekyo ne kiviirako okuvuga endiima esobola okuvaako obulabe obw'amaanyi ensonga bwe ziri of course tugenda kukuleetera ensonga endala zonna gwe tugoberere tukutuuseeko ebintu ebisingakaawo yenze Semaganda Moses Hope yonna gy'osinzidde okutugoberera.